kubanga ne Bible yekirambika nti ataakole n'okulya taalyenga. Na bwe kityo buli muntu yenna aina kumala kubaako mulimu gwakola okufuna empeera. Kino nno kifuula nnenge ku gavumenti eno engeri gyeyagala okukwatamu bannayuganda. Kubanga gavumenti eyagala ereme kukolera bantu wabula efuba nnyo okulaba nti ateeka enenula abantu okubaleka obulere. Mwenna mukimanyi bulungi nnyo nti buli lunaku mu maka ga Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa obuwumbi bubiri bwe bugenda. Oba avudde mu tulo oba tavuddemu, oba tafulumye nju oba afulumye, oba alidde oba talidde, oba anywedde oba talidde ku olwo, obuwumbi bubiri bwe bugendayo mu maka ge buli lunaku olukya. Ate bw'abanga afuluma ebweru w'eggwanga ne gujabagira, kubanga aba agenda twala obuwumbi butaano buli lugendo lw'afuluma eggwanga lino erya Uganda. Kakati mu mbeera nga obuwumbi bubiri bwe bufuluma ono eddeyire ku muntu omu ne famire ye, Uganda olwaleero nga yo teyina keerabako ku birungi byeyina okufuna. Nabagamba nti agamu ku mawanga amagagga agali ku lukalu lwa Africa, Uganda y'emu ku go. Kyebava baagituuma Pearl of Africa kubanga baalengerera wala. Uganda teri kya bugagga kyetayina. Uganda olwaleero eyina ebyobugagga eby'omuttaka nga gold, copper, diamond, cobalt, tin n'ebirala. Bakagulawo ne factory emanufacturinga tin wano mu Uganda. Kikulaga kigwe munnayuganda nti tuli bagagga nnyo ng'eggwanga, naye abafuna mu byobugagga baffe baalubatu. Kino kiva ku ki? Kiva ku ngeri eggwanga gye lifugibwamu. Abafuga eggwanga lino balwana kimu kulikenenula kulire kabulere mu kifo ky'okulaba nti eggwanga lyeyongerayo. Ekyokulabirako ekirala kye ŋŋenda okukuwa, okimanyi bulungi nnyo nti gold kye kimu ku by'obugagga ebigenerating oba ebiyina okuvaamu revenue nga tebannatunuulira baganda baffe batrader. Gold olwaleero mu Uganda tajjibwako yadde 2 yadde 10 yadde 1 mu shiringi, kubanga gold oyo akolebwamu famire ya Tibuhaburwa. Era gold oyo bw'amala okukolebwako atwalibwa bukolokolo mawanga ge Bulaya, Tibuhaburwa ne famire ye ne bamuganyulwamu. Gwe munnayuganda ku ttaka lyo kwe bakugobye tofunye mu gold oyo. Gwe munnayuganda ayina okuganyulwa mu by'obugagga by'eggwanga mpaawo ky'ofunyeemu. N'amafuta kye kimu. Uganda erina amafuta. Naye mumbuulire ku mwenna abali ku mukutu kuno, waliwo amanya endagaano eyakolebwa wakati wa Total Energy, eggwanga lya China n'eggwanga erituli ku muliraano ne Uganda mu nteekateeka ya ECOP. Bw'obanga omanyi ku ndagaano eyo nga wagirabako, vaayo ojulire ogambe nti nno nnimba. Mwenna mukimanyi bulungi nnyo nti mambuka g'eggwanga Uganda tuyinayo ebyobugagga biyitirivu. Naye ebyobugagga ebyo ddirwe wali owulidde ekitongole ekikwatagana n'ebyobugagga by'omuttaka nga kivaayo okulambulula nti gavumenti efunye omuwendo bwe guti okuva mu ky'obugagga bwe kiti. Ebyo byonna gavumenti tebikulaga kubanga Tibuhaburwa yabifunamu. Ennyanja y'eggwanga leero Nalubaale okuvuba ku kennyanja majege gajyebulunguludde akulaga n'okulaga nti nno ne Nalubaale wano mu Uganda temumala, n'amawanga agatuli ku muliraano ayagala era agendeyo. Alaga obwannannyini ku Lake Victoria. Nga tuvudde ku nnyanja, njagala tutunuulire ebyobugagga ebyokulambula. Nalabye muwala we ali bweru wa ggwanga akuŋŋaanya bannamawulire, akuŋŋaanya n'abantu abalina following ku mikutu egy'enjawulo
ngabagaba naye mwogere ku Uganda bulungi abantu badde balambule banaalambula bikinga buli kimu kitundibwa banaalambula biki era ffe banna Uganda tunafunira muwa nga buli kimu tekikyali mikono gyaffe nabagamba Kabalega National Park nakoma okuwulira ag'omunkubo nga bagamba etundibwa. Gavumenti enamba eremerero etya okulwaninga park ate nga tuyina abaana abatikkibwa wano mu tourism buli mwaka ku high level of institution n'abaana abafundikidde mu bwakadaama abaana abafundikidde mu bwamalaaya ku nguudo kati n'ekintu baakiwanika balina ne application abaana kati balina n'emidaala ku mutimbagano bagufuula mulimu ogw'okwerenga n'olaba omwana nga atadde ebifaananyi bye n'ateekayo n'ennamba ye nga ye gwe mulimu gwe naye ng'ogenda olondoola omwana oyo wallahi yamunga nga graduate nogaka kati fa bakyaweerera tukole tutya abaana tubaweerere oba abaana tubaleke kuba emirimu tewali abaana tubatandikire kubano kubafunira capital ebyokugenda mu kibiina babiveeko yeyo gavumenti kyeyagala tuba kuba efuba kimu kulaba nti abantu babeera baavu naddira ekitongole ekigenda okumulula eggwanga okulibbulula okulijja mu mbeera eno ekya education ministry n'agiwa mukyala we bw'omugamba nti eya P5 eriwa tagirina eya P2 eriwa tagirina ekinene nnyo kyalina baluwa y'abatiisi noga kati ebbaluwa yajja atya ati okufuna omulimu wano mu kitongole ekyebyenjigiriza byebyo Uganda bye twagala okubeeramu olwaleero n'otunuulira omuntu nga naye kennyini tamanyi kiddako enkya naye mbu yafuga eggwanga lino eggwanga lirina okubeera prepared not only militarily but economically and financially wane lya Uganda liri only prepared militarily nojola babantu nga bakola obwegugungo obayira bamaje mu kibuga roga katira bintegeera y'omuntu ngono titwagala nnyo kuleta lulimi lutali lutebenkevu jemuli ni waliwo naffe lwekibiiting entegeera yaffe entuga naye kakati abantu beemulugunya balaga butali mu mativu bwabwe obayira military na magye military na magye byebigenda okunganya bwe bigenda okola omulimu gwa revenue amagye n'ogayiwa mu buli field yonna mukole enguudo magye okuzimba amalwaliro magye mukola buli kimu kyonna n'oyiwa wa magye nenga gakola emirimu gyagadibenga lyenalabye nambola nitamu nga alambula yo nambuli ngeri nganga bulijjo etakolwangako ngeri ng'etakolwangako bwamagye agakuuma tibuhabulwa ge gakola enambole rubbish owamagye kabeere wamagye akole omulimu gwe ogw'okukuuma bannayuganda n'ebyabwe n'ab'ekitongole kikola mu nguudo abayunura kababeere bayunura bakole ogwabwe ogw'enguudo ne ba injiniya kabakole ogwabwe ogw'okukola obwa injiniya leka kuddira magye gateeka mu buli firudi eggwanga mulifudde ki nti buli wamu mweraliikirira kati nno obunkenke obwo bwe muli mu kulaga n'okweraliikirira keekamu ku bubonero ate obugenda okubatwala omuntu omu najja agulirira abantu nga 10 naye nga yeerabidde nti eggwanga lirimu abantu obukadde 45 nga lirimu abantu abalonda 18 million n'okudda waggulu gw'oguliriddeko 10 olukumi olwo ne bwonaaluwa obuwumbi n'obuwumbi waliyo obukadde obulala 18 obuyaaya n'okulaba ku nkyukakyuka kubanga tobuwadde eddagala mu malwaliro amalwaliro gali ku mulimu gali ku mbeera ya bunaakya tebuukye
ebyobulamu byonna bitogge. N'ogamba kakati bino byonna tabirabe ebbanga lyonna, mu myaka ana nawe weewaana ofuga Uganda myaka ana. Ne bakugamba, ne bakuwa olupapula ne bagamba myaka ana tuwandiikireyo ku byokoledde bannayuganda, tubikompeyaringe n'emyaka emikadde ekkumi nga tonnajja. Nkulayirira mu myaka kkumi emabega biba bya magero okira gina emyaka ana. Kubanga n'ebyo byonna bye twalina mye mu myaka ana tubanjibwa triliyoni kyenda mu munaana mu myaka ana. Naye bali abaaliwo baaleka ebbanja lya kawumbi kamu ne miliyoni bina. Kubanga baali balumirirwa eggwanga nga tebaagala kkenenula ggwanga. Idi Amin gwe tutenda obubi gwe baali bayita kijambiya talekangako Uganda ng'eri mabanja nga gano tibuhabulwa gagenda tulekera. Era ngamba nnyo bannayuganda nti tulina omulimu gw'okujjako tibuhabulwa, naye ate mutono nnyo ku mulimu gwe tuyina ogw'okutereeza eggwanga tibuhabulwa lyayonoonye mu myaka ginaana. Naye kennyini kati ali ku bunkenke, ali mu kkungula bibala, eggwanga limwefuulidde talitegeera, tamanyi na wajalaga. Omanyi otambula nga tomanyi na direction gy'okwata, y'embeera tibuhabulwa gy'alimu. Kati kwe kuyiwa amagye akange kanga abantu tebakyatya magye, abantu tebakyatya mundu. Ebyo bintu kati bya bulijjo. Gw'ogamba kyoga myaka ana nga tubeera mu mundu, twebaka mu mundu, n'abatwetolodde babeera ne mundu, tukyatye mundu. Kyoyagala okutulaga? Ebintu bikyuka. Kati olwaleero eyali akolera abantu effujjo nga ayita mu propaganda ne intimidation byonna tebikyakola, kuba propaganda yenna gwajja n'aleeta tuvaayo ne tumwabulula ne tumujabulula n'aba nga takyalina makulu. Bannayuganda bakooye gwe okwerimbika mu kwefuula omulungi ng'ate oli mubi. Obattidde abaana, obawambidde abaana, obabbidde ebyobugagga n'otunda ebyobugagga by'eggwanga, naye nga gwe ogaggawala. Bwe tukukwatamu ebulaaya nti Kyagulanyi awagira omukwano gw'ebikukujju. Bwe tukwatamu ebulaaya mbwe Abazungu bakomawo wano, n'ojja owulira omuntu nga Bebekuulu. Bebekuulu, njagala ombulireyo mwana kigwali ozaalidde mu Uganda gy'otenda amata obuta. Era naawe otwala mukyala w'ebulaaya mu Amerika. Amerika gy'oli mu gamba nti Kyagulanyi ali mu kuleetera e Uganda, nga gwe kennyini oginoonya, nga temunnaba kuvaayo kwogera mugatte entegeera yammwe n'ebikolwa byammwe. Obunkenke obuli Entebbe tibuhabulwa eka ya butegeera, n'abamwetolodde tebabutegeera, kubalaba gavumenti egudde. N'ebyo ebino bye yakolerera mpaawo ateeka bijanjaalo mu ttaka n'alindirira kawo. Ebijanjaalo bireeta bijanjaalo, ne kawo aleeta kawo. Omukwano guleeta mukwano, n'obukyayi buleeta bukyayi. Bannayuganda bakuwadde raavu, ne bakubiibiita, ne bakuwaana, ne bakutenda taata, o baba, gwe mulungi waffe, gwe kabiite, bakwagadde. Gwe ky'obawadde in return kwe kubabba, kwe kubabinika emisolo emingi, kwe kuduumuula empiiya mu byenfuna, kwe kuduumuula empiiya y'ebintu byonna ebiri mu ggwanga. Ekonomi n'ogitta, kwe kwono n'ebyenjigiriza, n'oyonoona n'ebyobulamu. Kati oyagala bannayuganda leero bakuwaanire ku ki ky'otakoleredde? Tuddiŋŋane mu vidiyo eddako. Bwe ntandika olulojja bino, tujja vvaawo n'enkya. Era Bobi Wine bwe muwulidde ng'ayogera ne mmanya eno komandi. Avuddeyo mu katambi n'agamba tujja kulwana ne tibuhabulwa mu buli mbeera, mu bulungi ne mu bubi. Amateeka bwe ganaagaana nga tuyiya pulaani endala. Ate pulaani endala w'eri? Olaba ye yagenda n'abantu 27 n'emmundu 27 ne bawamba gavumenti nnamba. Olwo guno omujiji ogulimu abantu abakoowa abangi. Kati olwaleero pressure yokka eri mu Kampala, ne olwaleero Kampala mukalu.
ebyongenda kudambi babulire. Babulire kiri mu Kampala kitokota. Amaje all over everywhere. Aira amaje gegali mu Kampala gokka. Batunulide Kampala nebibuga ebirala. Nebera bidde waliye ebyalo. Entegera ya kibogwe. We kenyini wagamo mtu wakone miaka nsamba. Bata chate gira bulunji gwoli mwemeka. Mwira vira vye mwogira. Vyira virwa mugambi. Kakati obudde ebigambo vye viri mkulu ondola vikulia. Ebigambo vye viri mkwetira. Weya mabiri gumbiri gumu. Neweya mabiri mukaga. Biri kumi na gumu. Biri kumi na mukaga. Byonnabyo weeyama mpaawo kye waakoledde bannayuganda. Ne tutuuka n'okuwaayo 1,500 okuyita ku luguudo ate nga twalwewolera. Mumuli bantu kikaaki. Ne tutuuka okubeera nga tuyina kuhayaringa nnyonyi A320 oba AA. A320 netuwa hiringe nyonyo kuva mu South Africa jewano. Bantu mwe Uganda eragawa nga balibe mutendo obubi baline nyonyi wano nga tuine nyonyi nga abiri mu ku mulembe gwabo. Uganda tibuhaburwa ekimala kimala. Nalime wagonda atera nanyuka bakutenda okubibya tulemera mu diro. Oyagala eddiiro bali kujjemu nga bakuŋŋoola. Bibi ali ku mukolo gwa John Patrick amama. Ye abaana abo omunaana bakati baliwa. Bukyala bwattu bwakwatibwa. Obwa Crane Performer ne mukama waabwo. Oba buliwa bwatukolera omulimu ogw'ettendo. Abavubuka ne bakuŋŋoola Makerere ekololo. Eyo ndandikwa butandikwa. Abantu obawadde bukyayi bakuwadde mukwano. Aba nkuumire embuulirire tefa yonna bannayuganda tuyimukire wamu tuyambe eggwanga lyaffe kuba libbira. Buli bwe tuteekawo embeera y'obugayaavu Uganda ebbira. But I want to thank you kubanga muyimiridde ku mulundi guno ndabye bannayuganda nga bajjayo omukwano gwonna eri eggwanga lyabwe. Mbagala nnyo Sheikh Ashraf Gotambo denaye unonyeko ku namba ye akulombereddwa buli kimu kijja kubeera nga kiterera. Oli bweru wa ggwanga oba Uganda mukubireko namba weri awo buli kimu ajja kuyambako insha Allah kigonjoke. Tibuhaburwa tuli ku ntandikwa ya filimu ojja kugiwulira. Ono Kyagulanyi mulalamu.